bakansala bakedde kweyiwa ku ttendekero lya St. Lawrence University mu Ndeeba. Okwenyigira mu mizannyo egyategekeddwa okujjukira omutandisi w'amasomero ga St. Lawrence gonna mu ggwanga olw'omulimu gwe yaleka akoledde ebyenjigiriza mu ggwanga. Kansala Josemu, Meya we Kawempe Emmanuel Serunjoji yeegatiddwako RCC wa Lubaga Anderson Bulola okulaga omugaso gw'okwegattira wamu mu bijaguzo bino. Kwataganya wamu ne St. Lawrence mu bintu eby'enjawulo. Byenjigiriza, co-cultural activities, mizannyo, n'ate mu kiseera kino nga tuli mu balina ensonga yaabwe enkulu, buli kitundu bwe kiba n'ensonga enkulu tutambulira wamu. So olwaleero tuzze okulaga solidarity ne St. Lawrence olunaku lwabwe mu kulaba nga tusamba tournament. Ebizannyo bwebiti bituyambako okuba nga byawulira naddala abakulembeze bibye babeera mu bintu by'abaawamu, bibye babeera mu by'obufuzi, bibye babeera mu bintu by'ennono buli kimu n'ekiseera kyakyo. Bano bongedde okukinoganya lwaki omugenzi Lawrence Mukiibi yeetaaga okujjukirwa mu kitiibwa. Profesa Lawrence Mukiibi ajjukirwa nnyo ng'omu ku bantu ab'ebyenjigiriza okutandikawo amasomero. Osobola okutunulira ne gavumenti n'ogitunulira mu biseera omukulu Lawrence Mukiibi yatandikira amasomero. Gavumenti yatandika amasomero ameka? Nze n'okunoonya abiri nga tonalaba naye n'olaba nga yatandikawo. Nze ku lwange ng'omukulembeze nzisaamu nnyo ekitiibwa omuntu atandikawo essomero n'eddwali, kubanga mu nkola ennungamu obwandibadde buvunaanyizibwa bwa gavumenti mu mawanga amalala gonna, naye olaba gavumenti tesobola. Kati omuntu bw'ava gy'avudde n'ateekawo essomero, tuteekwa okumusaamu ekitiibwa. Oba oyogera ebyenjigiriza linnya ddene nnyo by'otayinza kuteekako kabuuza, era kyandibadde kirungi nti abantu abalina omusingi ebintu ebimu eby'enkizo waba olaba amasomero ga St. Lawrence we gaatandikira kampasi ezi zonna okwetoloola Kampala ne Wakiso waliwo eddibu, era eryo eddibu ne livaa ku sekendure ne lyegatta okuba nti ligenze ne ku yunivasite. Kanga the Fred ne Chimbugwe Andrew okuva mu kakiiko akateeseteese aka St. Lawrence University balaze ekigendererwa kyabwe okutegeka omukolo guno, era ne bongera n'okusaba abantu okwongera okwettanira ebikujjuko nga bino okujjukira abantu abaakolera eggwanga ebyamagero. Ebikujjuko bino birina ebintu bingi oba activities nyingi ezinaabeeramu. Esooka ya sports nga bwe mulaba olwaleero nga 12 tuli wano ku university ne divisions 5 zonna eza KCCA nga beekwata era bakompitinga mu kikopo kye twayise Professor Mukiibi Memorial Cup. Tusooke tukunganye divisions ze Kampala etaano. Central, Lubaga, Makindye, Kawempe awamu ne Nakawa okulaba nga bajja bakwataganemu mu ngeri ey'okuzza obumu, okuleeta obumu mu bo nga tuyita mu by'emizannyo. Kuba omugenzi Professor Mukiibi omutandisi wa university eno yayagalanga nnyo okukunganya abantu. Bakansala abalala ababadde abasanyufu ennyo olw'emizannyo balaze nti kibagatta nnyo bo nga bakansala mu kukwatagana n'okwongera okuweereza abantu. Kumanyagana, okumanya nti Kenyange Mirava Nakawa, okumanya nti Gundi ava Mburubaga ono wa Central, and actually n'okujjukira Nanyini somero lino tena yali ayagala nnyo ebyemizannyo. Kira guno ne guba nti gutweyongedde okutugattako naddala nga mu bakansalaz gutuleetedde emikwano. Kino kye tuliko kabonero akobumu akatugatta nga bakulembeze mu Kampala okwongera okusooka kya byonna okumanyigana, ekyokubiri n'okubeera nga tujja ne tuweretwitinga buko buli omu n'alaba engeri gye tubondingamu. Abakulembeze okuwuliziganya bali eno waliwo agamba munne ebifo ewaabwe n'oli n'agamba munne ebifo eri, ekibayambako okusapeninga ne leadership skills zaabwe. Ibrahim Sebunya, Delta TV ya Masukurumu.